waje kujya guca ngo uravuze aketsa kureza koko Kagame niko yavuze ngo aturase ndundi ngo pa ndufirinde ngo pa ubwo twere twatubonye biraka twe twashomere ya guhunga abanyukiruka nkugahunga kandi uhunga barinda bakoze icyo bashaka kikagira inzira akagabo kamwe cyangwa akakobwa kamwe kagiye kuri YouTube onana ma nta kintu cyiza cy'urugero rwiza wavuga bazanye bimbayo moto yanjye ayifasha karengane gakomeye hafi abanyarwanda bose usibye ko n'abantu basigaye batinya kujyayo barapfuye kera hagaze ko tubayeho ntabwo ubuyobozi butwitayeho ukagira ngo kuba warapfakaye uri umuhutukazi waricuye umugabo w'umututsi ukagira ngo niwe ubifite mu ruhare uwatanze cyuma Teoneze Kayumba Karasira Rashid bivuze mbabaye bivuze ndakaye ntabwo byumvikana nta cyaha bakoreye igihugu cyatuma bagomba nusiba kumva radio rumuri uzabeshwa byinshi Mwasibiyo mutiaba galaba lunja baule idhara diuru morimo betundu bie nsio na jemusi nziro kutuuliriza. Mwebale jemutu siza kengalo jolu na kuruwalero. Ona kuruwalero na kuzomeziwe dedalabili mukaga tulumwezo guokubili. Omwaka nkumi bili muma kumi ya bili mwebili. Kade kama uli remu lulimi Oluganda. Ngokugaba someranzei ndabwike Brian. Kanso kenebi kure viko za golu na kuruwalero. Oluvanyuma nkoma wana go. Mubujufu wagom. Echitongo lechimanyi duanga Rwanda Investigation Bureau nga chesino chechikola kukuno nyeleza wali munda mkwanga elie Rwanda. Chikute akulire echitongo lecha Rwanda Housing Authority. Lua kuliangu ze. Atepo abavuzi wa boda boda wali munda mkwanga elie Rwanda. Bafu nyaka mwenye mwenye kumatama ulufanyi walo kukola kumusonga za wenye. Minister. Ebyo bulamu wali munda mkwanga elie Uganda. Nadala mbendo mendo elie Uganda. Simulala ye nakapuma abudeo nako olwaliro nasaba abantu bonna naddala basangibwa ku bizinga ebyenjawulo okwekuuma ekirwadde kya mukenenya ye pulezidenti w'eggwanga erya Ukraine afulumiza akatambi ng'alaga ng'eggye lye erya Ukraine lye lyalemesezza eggye lya Russia okuwamba eggwanga lyabwenu kulikayo mu kanyomero ako gwa kyekumide ku mukutu radio urumuri katugatandike mu bujubu bwago Mugwanga elie Rwanda ekitongole ekikola kunoonyereza munda mugwanga elie Rwanda ekimanyidwa nga Rwanda Investigation Bureau chiriko omukulu okuva mu kitongole kya Rwanda Housing Authority gwe bagombyemu obwala lwa kwenyigira mu kulyanguzi wali munda mugwanga elie Rwanda sako n'okubuzaabuza ensimbi ezitali zimu nga ye mukulembeze w'ekitongole ekimanyidwa nga Rwanda Housing Authority eyakwatiddwa ategerekeseko nga Felix Nsimiyare mie erango na vunani bolu okubula nkanye nsimbi. Ezamu webwa musajja mkula manjidu anga ML Alexis Mugisha. Nga zino zura dala obukadde bwa sente ze Rwanda. Obuya dala bibiri bubiri satu bulambirira. Chigambi bwanti ono yabula nkanya ku sente ze obukadde obuya dala kumi na butano bulambirira. Erango okuvula abadde anoonyeze bwako wabula nga tukido nako olwaleero. Kye kitongole kikola kunoonyereza wali munda mu ggwanga erie Rwanda. Kivuddeyo ne kimukwata kati atemeza maga wa mita imbwa. Ng'eno okunoonyereza bwe kugenda maaso. Kigambibwa nti ono sente yazirya. Ng'ayagala okuyamba musajja mukulu ono. Amukolere ku nsonga ze ng'omukulu oba akulira ekitongole kya Rwanda Housing Authority. Okusinziira ku mwogezi wa RIB ng'ono simulala ye Thierry Mulangira. Mu kwogerako eri bannamawulire olunaku olwaliro mu kibuga Kigali wali munda mu ggwanga erie Rwanda. Agambye nti omukulu Felix avunaanibwa
avuna nibwa olwokubanti yabulakanye ensimbi ez'omusajja manyiddwa nga Mugisha wali munda mu ggwanga erye Rwanda olonaziria ng'amusuubiza nga bwagenda okukola ku nsonga ze. Kigambibwa nti mu kaseera kano n'akuumirwa ku kitebe kya Ruibu ekisangibwa ekikyukiro wali munda mu ggwanga erya Rwanda. Omukulu mulangira wano w'asinzidde n'alabula abantu bonna n'ebitongole byonna wali munda mu ggwanga erye Rwanda okukomya omuze ogw'okwenyigira mu kulya enguzi nti kubanga kigenda kubasula mu buzibu bwe batamanyi, sinakindi okubanga batemeza mabega wa mita imbwa nga musajja mukulu Felix eyakikola. Ayongeddeko nti kati Felix akuumirwa wali ekikyukiro ennongo okunoonyereza bwe kugenda maaso ku misango egimuvunaanibwa. Ati bwe tubanga tweyongeddeyo gavumenti ya Rwanda olunaku olwaleero evuddeyo ne bakola ennongoosereza mu kuyambako engeri abantu abakola omulimu gwa bodaboda gye bagenda okukolamu emirimu gyabwe. Wali munda mu ggwanga erye Rwanda kinajjukirwa nga mu mwezi ogwa January omwaka guno gwe tulimu mu Rwanda waliyo okwekalakaasa fula biswa oluvannyuma lwa bodaboda okwekalakaasa nga bawakanya akuuma kaali kaleeteddwa nga balina okasasula ekintu aba bodaboda kye bava vayo ne bategeza nti kye bagenda kikola. Wabula kawungeza akayise abakuvunaanyizibwa ku nsonga ezidukanye ekibuga Kigali nga zikola ku bavuzi ba boda boda ne gavumenti basobola okutuula mu lukungaana oba mu miitingi yaabwe olwo ne basaawamu emitwe okulaba nga basalawo biki ebintu ebiwera ddala bya mirundi etaano eri aba boda boda mu Rwanda kisobola okumalawo obukubagano bwonna obubaddengawo wakati w'abavunaanyizibwa ku bavuzi ba boda boda saako n'abakola omulimu guno. Era nga amateeka amapya gagen agafulumiziddwa okulaba nga galungamya abavuzi ba boda boda wali munda mu ggwanga erye Rwanda gakubayamba okulaba ku ngeri ki gye bagenda okubanga basasulamu ensimbi na ku ngeri gye bagenda okukozesaamu akuuma kana akapya ke baaleeta wali munda mu ggwanga erye Rwanda okulaba nga kalungamya abavuzi ba boda boda. Era nga entukakyuka zino ze baleese eziwera ddala za mirundi etaano zigendereddwamu okugonjoola n'okulongoosa omulimu gwa boda boda wali munda mu ggwanga erye Rwanda kimalewo embeera erudde ng'eriwo wali mu Rwanda nga kyaviirako n'abamu okwekalakaasa nga bawakanya akuuma akaali kaleeteddwa mu bibaleese ab'ebyo mwe be basobodde okussaako omukono oba okukaanyaako mulimu nti kati aba boda boda bagenda kubanga bagenda kubanga tebasasula musolo gwonna wali munda mu ggwanga erye Rwanda ogubadde gusasulibwa abavuzi ba boda boda omutwalo buli mwaka nti kati okukola omulimu gwa boda boda kikwetaagisa kusasula mutwalo gumu gwokka nga guno gwakwewandiisa olwo n'ovuga boda boda yo awatali kubibwa ku mukono nti era n'ebibiina ebibadde bifuga aba boda boda mu Rwanda ebiwera ddala na mu kimu wali mu kibuga Kigali babijjewo nga kati baagala bifuuke ebibiina bitaano byokka byokka wali mu kibuga Kigali ebisobola okuyambako abavuzi ba boda boda nti ne smart meters akasenti keeyongeddemu eri abasaabaze nti abantu buli luvannyuma lwa mita bbiri z'ovuga zivudde ku nnusu bisatu sente ze Rwanda ne zituukira ddala ku nnusu bina sente ze Rwanda omuntu z'alina okuvugira omuntu nga bakozesa kano ka smart meters. Basobodde n'okukisalawo nti kati mu Rwanda sente zibadde zibabangibwa emabega abavuzi ba boda boda ezo zona ez'emisolo zibadde zibabangibwa bazibaggyeeko nti kati kye balina okukola kwe kusasula omutwalo gwokka ogulina ogw'okwewandiisa okulaba nga bakola omulimu gwabwe nti era balina okubanga n'emiitingi zibeerawo za bulijjo awatali kulindiriranga mbeera eyinza okuddako ng'eyaliwo mu Rwanda eyaviirako abavuzi ba boda boda okwekalakaasa oluvannyuma lw'okuleeta akuuma ka smart meter nti embeera eyo balina okuginogera eddagala buli kiseera balina okubanga bawaayo ebirowoozo byabwe mu miitingi gye bagambye nti girina okubeerawo buli mwezi eri abavuzi ba boda boda basobola okugonjoola ebizibu byabwe ebibaluma wali munda mu ggwanga erya Rwanda. Ly'essuubi ery'okudda obumu wakati w'eggwanga erye Rwanda n'eggwanga erya Burundi lyeyongedde oluvannyuma lwa minisita wa justice okuva wali munda mu ggwanga erya Burundi bwe yategeezezanga Rwanda ne Burundi bwe bali ab'oluganda era ba mu nnyumba emu nti era ab'oluganda bita we byekoona tebimenyeka bino byonna minisita wa justice ow'e Burundi
Domiani yabyogeredde wali mu kibuga Kigali bwe yabaddenga agenze okusinkana omunno w'e Rwanda Emmanuel basobole okukkaanya ku ngeri ki gye bayinza okuzimba mu bwaseruganda wakati w'eggwanga ery'e Rwanda saako n'eggwanga erya Burundi era ng'enteekateeka eno yayindidde wali mu kibuga Kigali ne babeerako n'ebintu bye basobodde okukkaanyaako bye bagamba nti bye basuubira okubanga biyitwamu okulaba ng'emirembe wakati w'eggwanga ery'e Rwanda giddawo obupya nga bwe gwali obwedda era nga kino kisobodde okusanyula abantu wakati w'eggwanga ery'e Rwanda n'eggwanga erya Burundi ne bagamba nti essuubi ya wakati w'amawanga gano gombye okudda obumu lyeyongedde nti basuubira nti olusinkano lwa minisita wa justice okugenda e Rwanda luyinza okuvaamu ebibala eby'amaanyi kinajjukirwa ng'embeera ya Rwanda ne Burundi okwonooneka yayonooneka mu mwaka gwa 2015 era ng'okuva olwo ne gye buli eno embeera eno tenaba kudda bumu nga bwe gwali obwedda basuubiza nti okwogera kuno kwe babaddemu basobodde okubanga batuuka ku bintu eby'enjawulo nti kati basuubira nti eggwanga ery'e Rwanda n'eggwanga erya Burundi omukwano ogwa Sebuganda nga bwe bagamba nti Abaluganda bita we bikoonagana tebiyinza na kumenyeka nti gulina okuddawo mu buli ngeri yonna kinajjukirwa nga eggwanga erya Burundi lyakwata abateebereza okubeera abatujwa abawerera ddala 19 era ne babaweereza munda mu ggwanga erya Rwanda ne Rwanda nayo bwetyo bwe yakola nekwata abawerera ddala 11 ne baweereza eri eggwanga erya Burundi era nga ne gye buli eno okuva 2015 n'ensala egatta wakati w'eggwanga ery'e Rwanda ne Burundi tebakyasobola kugiyitako bulungi nga bwe gwali obwedda wabula bo bano mu lusinkano luno lwe baddemu eggulo basuubiza nti embeera eno yonna basuubira nti egenda kuggwawo mu kaseera mpawe kaagamu. Tebwe tubanga tuvuddeko kaugama uli agavako wana munda mu ggwanga erya Uganda minisa w'ebyobulamu mu bwakabaka bwa Buganda oweekitiibwa Prosperous Nankindu Kavuma asabye abantu mu Uganda naddala b'okubizinga okuva ku bulombolombo obw'omu obubaviirako abamu okugwa mu buzibu obw'ekimbe ekya mukenenya ekibasensedde ensangi zino naddala abantu ab'okubizinga ono oweekitiibwa Prosperous Nankindu Kavuma agamba nti embeera eno esinze nnyo okulabisibwa ku bizinga eby'enjawulo wano munda mu ggwanga erya Uganda ng'abantu besuulirayo gwana agamba mu kwetangira ekirwadde kya mukenenya nti kubanga kino kyekiviiriddeko n'ekirwadde kino okweyongera naddala mu bitundu eby'ebizinga wano munda mu ggwanga erya Uganda bino oweekitiibwa Prosperous Nankindu Kavuma abyogeredde sese bwe yabaddenga agenze okwogeramu n'abaayo ku ngeri ki gye bayinza okwetangiramu ekirwadde kino kya mukenenya kisobole okukendezebwa naddala ku bizinga ng'ebyesese n'ebizinga ebirala wano munda mu ggwanga erya Uganda era nga mu ddoboozi lye ku nsonga eyo anyonnyodde. Nga bwe tumanyi Ssaabasajja Kabaka ewa obuvunaanyizibwa ekitongole ky'amawanga amagatte ekimanyisa Mukenenya okulemberamu abaami okulaba nga Mukenenya agwa mu Buganda mu Uganda n'ensi ezeetooloddewo. Obuganda yonna kalangala yesinga okubeera waggulu n'ebitundu 18 n'obutundu 8 mu Mukenenya era omulimu tulabye nga munene. Abakulembeze batubulidde ensonga bo ze baategeezebwa n'ezo ze balowooza okuva Mukenenya okuba ng'alemedde mu bavubi. Naddala abavubi balina endowooza nti omuntu gye bw'afuna omukyala olwo avuba ebyennyanja bingi, kitegeeza buli lw'afuna omukyala n'avuba mukyala omu, babiri, basatu, ate nga balina ekisoomoozo ku myalo nti abakyala batono. Kale enkola ey'okugabana abakyala n'okusobola okuvuba ebyennyanja ebingi bivu ku bugenda okutukozesa omulimu gw'okulwanyisa Mukenenya ekalangala. Tebwe tubanga tuvuddeko kawo ne tweyongera ku mawulire agongera okuvaako wano munda mu ggwanga erya Uganda abaami ba Kabaka mu masekati g'ekibuga Kampala olunaku olwaleero batongozza enkola eya bulungi bwansi egenda okwetoloola emiruka gyonna mu ssaza erya Kyaddondo ng'eno egendereddwamu okukubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi okwenyigira mu kweyonja wamu n'okuyonja ebifo bye bakolera. Kinajjukirwa nga gye buvuddeko Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi yalagira abaami b'amagombolola okubeera abasaale nti bakulemberemu abantu bonna okukola obulungi bw'ensi wano mu masaza agakola e Buganda. Ye omwami wa Ssaabasajja ow'eggombolola mu Tabeene Henry Mare
wano masekati gechibuga Kampala ononga yakulembeddemu abami ba Kabaka mwabama gombolo labo na okulaba nga batongoze nkola eyo okulaba nga batwala maaso mulimo gwa bulungi bwensi aina bingi byanyonyodde ku nsonga eyo. Obuchafu buno bwe buleeta endwadde enkuba kati yino etandise endwadde nga kolera ebirwadde byonna bina obuligo bonna bonna bw'oyinza okulowoozaako bwe tusanze wano baleme kulinda nga state council baleme kulinda nga ba councillors wabula bakimanye nti obuvunaanyizibwa waabwe. Ate ye Ssenfuma Yahaya omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala eggombolola lino erya Muta erya Mutebene mu Kampala masekati kubyokweyonja asabye abavubuka bonna okwenyigira obulungi mu nteekateeka zino ez'okweyonja kubanga Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri abaagala bonna nga balamu mu ddoboozi lye ku nsonga eyo anyonnyodde. Abavubuka ffemunyenyeso mu nsonga eno era obubaka bwempa abavubuka bonna mu Buganda ne Uganda n'okutwalira wamu twongere okunyikiza bulungi bwansi okulaba nti Buganda edda ku ntikko nga bwe gwali edda sagala agalamidde zivuge ku byalo n'ebitundu nga abavubuka ffe tukulembera mu byonna tukuume abantu ba Kabaka nga balamu ate naffe ffennyini tubeere baki balamu bulungi bwansi alina ebintu bino byakola wammanga abantu basanye bakimanye nti bulungi bwansi ddagala eritaasa endwadde zitandikibwako kugeza nga kolera nebiriaziya n'endwadde ziringa ezo. Ate bwe tubanga tuvuddeko kaogamawulire agavaako munda mu ggwanga erya Ukraine omukulembeze wa Ukraine Volodymyr Zelensky afulumiza akatambi ku vidiyo n'ategeeza nga eggye ery'eggwanga erya Ukraine nga bwe lyalemesezza eggye ery'eggwanga erya Russia okuwamba mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero ono asabye abanansi ba Russia okuyimirira basobole okuwakanya omukulembeze waabwe omukulu Putin obulumbaganyi bwe yatandise ku ggwanga erya Ukraine wabula akakasizza nti ekibuga kyabwe ekikulu ekimanyiddwa nga Kyevu kikyabali mu ttaano yadde nga agavaayo galaga nti Russia eyongedde okukola obulumbaganyi obw'amaanyi ku kibuga ekyo kya Kyevu kyokka yo Russia erwana ng'esirise tena bakubaako kigambo kyonna kyevaayo kunyega ku bulumbaganyi bwe yakoze mu ggwanga erya Ukraine nga ne gye buli eno basirise bali mu kulwana mu ngeri eyakasirise wabulayo omukulembeze wa Ukraine Zelensky agamba nti ejeri eryasobodde okulwana okulaba nga liremesa ejje lya Ukraine okuwamba eggwanga lyabwe mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero wabula nga ne gye buli eno emundu ekyagenda maaso n'okuseka wali munda mu ggwanga erya Ukraine ng'enteekateeka z'eggwanga erya Russia gye bavaayo najo nga bagamba nti kino bakikoze si kuwamba ggwanga lya Ukraine wabula kuligolola ttumba. Ati bwe tubanga tutundeko ku malulira agavaako mu nsiike ey'ebyemizannyo mu mipiira nga bwe giri mu kusambibwa mu kikopo ekya English Premier League nga tutandikidde ku mupiira ogwabaddewo mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero ttiimu eya Norwich olugendo lw'okuddayo mu ttiimu zimpale yeegwa eza namba lujege ezisamba championship kirabika lwatuukiridde dda kubanga oluvannyuma lwa ttiimu eya Southampton okubakankamula goolo zaabadde bbiri ku bwereere kati we tunuulidda ku tebo nga bweri ettiimu eya Norwich yeekwebedde era nga yeri wansi ku kimenza ekya English Premier League omupiira ogubaddewo ogusookedde ddawo olunaku olwaleero ttiimu eya Leeds ekiguddeko ttiimu eya Tottenham Hotspur we balumbye omwayo ne bakankamula goolo zibadde nnya ku bwereere y'omutendesi wa ttiimu eya Chelsea ngono si mulala ye Omugirimani Thomas Tuchel avuddeyo n'agamba nti embeera y'eggwanga erya Russia okuvaayo ne lirumba eggwanga lya Ukraine okulikuba ekintu kye bagambye nti bagenze kuligolola ttumba nti yeeralikiriza ttiimu ye eya Chelsea kubanga n'omugagga nannyini ttiimu eneya Chelsea omugagga Roman Abramovich musajja nzaalwa ya Russia geregere wabula ng'embeera eno ebatadde ku bunkenke bonga abakyeri
polisi onagamba nti no mpira ogonda ko rencha gwe bagenda okusamba mu chikopo echa Carabao Cup ku final ne club ya Liverpool wali ku Wembley yera likiride nyu olwa kubanja abasambi bera likirivu olwembere eri mugwanga era Russia okubanga lya rumbye egwanga eriya Ukraine kina jukirwanga no mugaga ye kenyini Roman Abramovich ngono yatwala club ya Chelsea naye musajja nzarwa ya Russia Thomas Tuchel mungeri yemo ategezeza nti naye abasambi bakuli Romelu Lukaku ne James kirabikanga bakomyeo nti era subira nti mpira gol na kolwencha mu final ye chikopa cha Carabao Cup nga basamba na Liverpool bajja kubera mu mpira ogwo banafe agesa weno wega tobegabadde mwebalo kumpuliza nokuiza kisangalanga radio Orumuri mbasa bamusigala kusitangala kubacha atangaza benye nga kisembeza jimuli mukama abankomere mbere bulungi era mugira ba Waje kujya guca ngo uravuze aketa kurasa koko kagame niko yavuze ngo aturasa ndundini ngo pa ndufirindi ngo pa ubwo twere twatubonye biraka twe twashomereye ya guhunga abanyukiruka nkugahunga kandi uhunga barinda bakoze icyo bashaka kikagira inzira akagabo kamwe cyangwa akakobwa kamwe kagiye kuri YouTube onana ma nta kintu kiza cy'urugero rwiza wavuga bazanye bimbayo moto yange yarifasha karengane gakomeye hafa abanyarwanda bose usibye ko nabantu basigaye batinya kujyayo barapfuye kera hagaze uko tubayeho ntago ubuyobozi butwitayeho ukagira ngo kuba warapfakaye uri umuntu kazi wari cyuma gawo mututu ukagira ngo niwe ubifite mu ruhare uwatanze cyuma Tonese Kayumba Karasira Rashid bivuze mbabaye bivuze ndakaye ntabwo byumvikana nta cyaha bakoreye igihugu cyatuma bagomba nonsi bakumva radio Rumuri uzabeshwa byinshi